Mbabusa ko natela mwase mtia mikwano jange Izo wa mwenga sinzira wano ku PROJOURN Media TV mbabusa ko Mwibale kwe kumira ku PROJOURN Media TV Gwatana baku subscribe nga kusabye munange Ochikole mangu nyo nsobulu kutusaka maulile gafaga viraga kagwa wo Yate Shamimu omwagizi wanupu Fred Lumbuye amutegeza na mugamba titabako Ofa yona yona jakiriza okuva eri amyuka omwagizi wa parliament amanyikitwa nga Anita Among tabako chintu chonacho nachakiriza obo kubera nti aino muntu enagwa meeting mu kifo echenja ulo kubanga baina naye che bamutekede tekede che tutana bakutegera aberenga ali bulindala abere anga tegere nti embera mbinyonyonyo agende masono kulabika nti ye kuma bulindala kubanga echija eri obulamu bwe mikwano jange kirala nyo no rensonge yo Fred Lumbuye kajubi atute okulabira eri Shamim supporter wanupu munange mukwano gwange berango olibuli ntala kubanga ekijja maso mukwano gwange kirinde si kirungi nakamuna katono tena bakuvayo kwatukiriza kikidale kigendo kubera kugenda maso naye avudio natwa lokulabula namutegeza nti tabako kintu kyonacho nakyakiriza okuva eri deputy speaker wa parliament oba muyite amyuka omwogezi wa parliament Anita Monk tabako kyonacho nakyakiriza kubanga kyone kigenda maso mikwano jange chakubera nti nopo yona yona bajisanya obasanya obali mulukwero kulabika nti bagenda maso nga basanya obulikira mwe chikwatagana ne nopo buli chimwe chikwatagana ne people power mikwano jange china jukirwa nti abana ba nopo abeka sese mikwano jange naba batusiza ko da boba abasibyeda bali eyo bali mukomera neluya wawe bamuganya okulabika nti aina kya bako chayogera obagende maso no kulabika nti abako engeri yona yona jayo zayuza mu bajja tesa na boje batesa bagende nti balabika nti bagenda okulabika nti bagenda mukoti byo nababiganye mukwano gwangi abana banyupu mwegendereze Shamimu bera bulintala kubanga Fred Lumbuye kajubinga ita ku Facebook ye akulabude mukwano gwange nafe nga tuitano ku PROJOURN Media Media TV nga tuvira dala nga bino byonna byonna bivudde ku page ya Lumbuye Fred fetwe wayo okuwereza ne tugamba nti twagala munna Uganda afune ekyo kirungi afune ekyo kimweyagaza mikwano jange balunji mubere bulindala Shamimu yenaye namumanye begenda mu maso omutegeze nti tabako kyonacho nakyakiriza ekigendo kubera nti kimuwebwa mu nkukutu nga deputy speaker manyiki amyuka omwogezi wa parliament nga yagenda okukimuwa mikwano jyanga balunji egwanga lyaffe Uganda awo werituse egwanga lyetu Uganda werituse no kunyigiriza no kubera nti ruku rushinga opposition side yo nayo na erabike nti teina na wesiza erabike nti teina yo nane weyechusiza mikwano jange kunyigiriza kwenyini nyini kubanga nupu evayo negamba let's fight for people let's fight for people's rights naye mikwano jange bachira banga nupu eri kutwala eddala eri awaguru kwe kuvayo banyigirize buli muntu yena akwatagana ne Shamimu na ye Fred Lumbuye avuteyo natwala okulabula jali namutegeza nti munange bera buli ndala kubanga esawa yonna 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 mukwano gwange tokiriza kyona offer yone kuweba jigane gana buli kimu kubanga kino kigendwa chakulabika nti nupu bajiteka wansi mukwano gwange gwe ampuliriza wano ku PROJOURN Media TV nyongera okukwebaza ne nkugamba nti munange webale nnyo namawulire gafa agasinga ogasange ku projournmedia.com ago aga entertainment sako nago aga sports mikwano janga balungi abampuliriza bali e Dubai ekata nyongera okwebaza nti mwebale nnyo kutuwagira namwe bana Uganda bali mu gwanga letu Uganda mwebale kwekumira ku PROJOURN Media TV fetwe wayo okuweleza buli kisera twewayo kuweleza wonna wonna wobero twagalira tubawo wotu visitingira wano ku PROJOURN Media TV not sanga bane tukuwa binji birungi byerere genda ko ku visitinga ko ku projournmedia.com yona walunji gwageza ko kwanga oina chokola mukwano gwange nsabye ogende maso namwe abachakaza ba weekend kamba sabire weekend ebanyumire abagenda masinzo mwe namwe na abaina che bakola abagenda kusaba lero encha banange mwe namwe namba buzako mwe bale nyo mikwano changa balunji kankomewo kanzje tova ku PROJOURN Media TV nzija katika maloku nyua kumazi nkomewo.